Speaker w'Olukiiko lwa Buganda Owek Nelson Kawalya asabye bannarotale okukola ekisoboka okuyamba bannayuganda abali mu bifo awatali mazzi ga midumu nga basinga obungi ku bo amazzi bagagabana n'ente okuva mu biddiba. Ono okwogera bino abadde ku Shanghai mu Kampala mu kukyusa obukulembeze bwa Rotary Club ye Makindye kwebatekeddeko Elizabeth Luwugge nga pulezidenti w'29. Owek Kawalya awadde ekyokulabirako eky'abantu b'ebundi bujjo abantu gye baali banywa amazzi g'ekidiba n'ente okutuusa abalotale lwe bajuna abantu baayo ne babakolera oluzzi. N'osanga ng'enzizi mbi nnyo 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 nga zeetaaga okulongoosa n'okuba ziddaabirizibwa. Enzizi zaffe mu byalo ojja n'osanga nti waliwo omwala ogukulukuta katugambe eriguva eriku waggulu ku lusozi wakati nga waliwo ensolo ezinyweramu naye ng'amazzi gakkirira bukkiri wansi. Eno wansi ng'abantu ge mazzi ge bakozesa okunywa okufumbisa n'olwekyo nga si mazzi malungi. Ono era awadde ekyokulabirako eky'obulwadde bwa pooliyo obuzze butawanya abantu abatali bamu nga kyokka we twogerera ensi bbiri zokka okuli Afghanistan ne Pakistan zokka kati ze zirina obulwadde buno obwa pooliyo. Agamba nti kati Rotary eri mu kaweefube wa kulaba nti bajja abantu mu bwavu. Naye lwaki tugemesa abaana kati ng'ate pooliyo takyalimu? Tukakasa nti pooliyo bw'aba awantu wonna era ayinza okukomawo nabeera naffe mu Uganda. Pooliyo ali Afghanistan ne Pakistan. Wano nga mu Uganda tulina Abapakistani bangi nnyo bava ewaabwe ne bajja kuno. Kitegeeza bayinza okusiiga abaana baffe pooliyo era mulaba nti tetukyalina baana balema. Ate pulezidenti omuggya Elizabeth Luwugge agambye nti essira basinze kuliteeka ku baana abawala kubanga bangi ku bo bambi bava mu masomero olw'obutaba na padzi. Agamba nti batandise n'okukola padzi nga beeyambisa abaana batalina mirimu ku kyalo ky'ekiringa ente mu mpigi. Okusingira ddala ekiringa ente eri abaana abava mu masomero olw'okubeera nti no tebalina padzi. Tebalina bintu bikozesebwa mu biseera byabwe eby'obulwadde eby'okulwala. Kakati abo tulina okubayamba okulaba nti nno bafuna ebintu ebyetaagisa bwe bityo. Kati tutaddewo abayouths abaana bamaze okusoma abamu tebalina mirimu bali eyo ku kyalo. Kati tubadde tubeetaaga bajje tubayigirize okutunga basobole okutunga ze bayita reusable pads. Abalotale Club ye Makindye omwaka guno essira balitadde ku kuyamba abaana abawala abava mu masomero olw'obutaba na pads be bagamba nti kiviiriddeko abaana bangi obuteyongerayo mu maaso n'emisomo.